Andrew Mloko w'emyaka 31 yasangiddwa lubona mu nnimiro y'omutuuze nga bbe emmere y'okuli amatooke ne lumonde. Alabiddwa omutuuze Innocent Ejubingo n'atemezza ku banne era we batuukidde ng'amaze okusiba ekifuluusi ky'emmere ku pikipiki era we bamubuuzizza n'ayagala okutema omu ku bba ejjambiya nga wano we bamukwatidde. At first it was picking dodo, Then we catch him. He took us where he hide those things, bananas. Then we tell him that man don't come back here again. So the man was having the Jambia. So he want to cut one person among us, but for us we are behind him. Then we just kick him and up to down. That's where we caught him. Bakira abatuuze bewunya ekibbisa omuvubuka alina amaanyi agasobola okwekolera era nga bamumanyi bulungi ku kitundu. Naye omusajja omukulu okugooja nga tolina lagulagira. Baganye okumutwala ku poliisi ne basalawo bamwevumulira obubbi. Bamunazza dodo w'amagwanga bawanuuza nti ddagala erigema abeetoolatoola. Abatuuze bagamba nti emmere yaabwe eyitiridde okubbibwa era nti ono asaanidde okubeera ekyokulabirako eri abalala. Muloka bw'abuuziddwa ekimubisa agambye nti Ssanyu yamukemye. Ssanyu bankozesa ne ngenda mu bugga ly'omusajja. Kansala Kavule Idrisa Lukwago yennyamidde olw'avubuka abalina amaanyi ate okusalawo okubba. Bannaye abavubuka mbakubira omulanga mukole muve mu bintu by'okukola ki by'okwenyigira mu bubbi. Olw'ensonga kati abantu embeera eri bubi, eggwanga teriyimiridde bulungi, naye ate olwemussa mu mbeera y'okubba kibi nnyo era nkivumirira nnyo. Abatuuze babadde bakyamukolako effujjo omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi y'e Matugga w'atuukidde n'amuteeka ku pikipiki emutute ku poliisi e Gombe. Waswa Beka Sentongo Kagere yakusakidde gwino okulabukidde TV.